obulwadde bwa COVID-19 bweyongedde nnyo mu bakyala ate okukira ku basajja ensangi zino ekiraliikiriza bali ku lutalo olw'okulwanyisa ekirwadde kino namusa. Minisitule y'ebyobulamu egambye nti emirundi mingi abakyala be basinga okwekengera endwadde naye ate kyenyamiza nti obulwadde buno bwe businze okugoya. Dr. General Thacheng, Minisita y'ebyobulamu, babadde ayogerako eri eggwanga ku kirwadde kino ekituuse, agambye tebatandise okunoonyereza ku kusoomoza okw'engeri eyo kyokka n'akuutira abakazi muli abakyala abakulu n'abaana bongere okwerinda endwadde. Mu ngeri emu kizuuliddwa nti oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okutaggula ku muggalo omwezi oguwedde, abantu kaakano bongedde okunyoomoola ebiragiro by'okwetangira ekirwadde kino naddala mu masinzizo ku mikolo egy'okuziika n'emikolo emirala egy'amasanyu ng'embaga n'ebirala. Dr. Ruth Acheng annyonnyodde nti newankubadde omukulembeze w'eggwanga yali yalagira kugemesa abantu waakiri obukadde 4,800 naye abantu tebannaba kujjumbira kiri awo. Agambye nti gavumenti eteekateeka okwongera ku bungi bw'eddagala erigema ekirwadde kino nga kaakano Uganda yakafuna doozi obukadde 9,600 nti yakafuna doozi obukadde 9,600 ez'ebika by'eddagala eby'enjawulo ng'omwaka ogujja tegunnaba kutuuka. As part of our preparedness measures, surveillance has been intensified, focusing on all travelers from DRC arriving in Uganda through the various points of entry. As we scale up vaccination across the country in preparation for reopening of the economy and the social sector, including schools, I appeal to the general population to get vaccinated as soon as possible. Annyonnyodde nti disitulikiti y'e Kanungu y'emu ku ezo ezituukiriza ebiragiro eby'okulwanyisa obulwadde. Ku ezo disitulikiti ezazisiga ze baaleka ku muggalo kyokka ng'ebitundu okuli Rubanda ne Lukiga nabyo biragiddwa okwetereeza. Oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti tutadde akazita akamaanyi ku baminisita babiri ow'ebyobutebenkevu Meja General Jim Muhwezi ne minisita omubeezi ow'ensonga z'omunda General David Muhoozi ku nsonga ezakkaanyizibwako ez'okuyimbula ab'oludda oluvuganya gavumenti abazze babuzibwawo ab'ebyokwerinda. Oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti bwe lwayimirizaako ediimo kaabwe ne badda mu ntuula za Paalamenti, amyuka Sipiika Anita Among yayita ensisinkano y'abakulira oludda oluvuganya gavumenti ne baminisita bano okugonjoola obutakkaanya obwaliwo. Ab'oludda oluvuganya gavumenti bagamba nti mu nsisinkano eyo mu ebyo ebyakkaanyizibwako mwalimu eky'okuyimbula abantu abaali babuzibwawo ebitongole ebikuumaddembe okuva mu mwaka oguwedde 2020. Derek Nyeko, mbaka wa Makindye East era minisita w'ensonga z'obwa president ku ludda oluvuganya ng'ensisinkano eyo naye yagyetawamu, agambye nti okuva ensisinkano eyo lwe yaliwo ebitongole ebikuumaddembe bikyabuzaawo abantu naddala bannakibiina kya NUP okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo mu kifo ky'okuyimbula abo abaasooka okubuzibwawo nga bwe kyakkaanyizibwako. Ono mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire batuusa buli wiiki agambye nti baminisita bano baasuubiza okuwandiikira ludda oluvuganya gavumenti nga baanukula bwe batuuse okuteeka mu kino mu nkola naye empaawo kyali kikoleddwa. Mpaka nakati tewali kyakoleddwawo era twabadde tuyina okuba n'olukiiko olunaku olw'eggulu mpaka kati tetunaba kufuna response. Abantu bano baliwa, bakwekeddwawa, balamu oba si balamu. Tetunaba kufuna bukakafu oba response okuva mwaba bavunaanyizibwa. Kati tetugenda gamba nti olukiiko olwo twalufunyeemu amagoba. Omubaka akiikira Busiro South Charles Matovu agambye nti bannakibiina kya NUP bangi bakyabuzibwawo ne gyebuli eno ng'abasirikale mu bitundu ebyo abamu be bategeddeko ab'ebyokwerinda babasibyeko ebisangosango naddala ogw'okusula ebibaluwa nga bewerera abantu, n'agamba nti ne sabbiiti eno waliwo abawagizi b'ekibiina kino ababuziddwawo. Nakulwajjo waliwo munnaffe omu omulala bamuyita Kanan Nsubuga n'abalala bangi bamukutte ekiro, drone yamukutte, ate ng'abakwata abantu bano babeera tebambadde na yunifoomu z'amagye, bagira ne mu motoka ezitamanyikiddwa ne babayoola mu ttuntu. Ekikolwa kino kigendererwamu kwongera kubanafuya na kubatiisa, kubanga abo bennyini ababatiisa bo olwedde batya dda embeera eno ekyagenda mu maaso y'okutiisatiisa abantu nga bayita mu bibaluwa bino, kubanga tubabuuza mwagala muwendo gw'abantu ku bibaluwa oba munoonya ali emabega w'ebibaluwa.
Omubaka David Luchamuzi Kalwanga akiikirira Busujju yeeyalabudde ku bantu bagambye nti bava mu gavumenti wakati abeefunyiridde okugenda mu bitundu eby'ebbendobendo ly'Emubende nti basomesa abeeyo ku nnongoosereza ez'ettaka ly'ettaka n'agamba nti okusomesa kwabwe tekuliimu kalungi konna okugyayo okubuzaabuza abantu. Kyannaku nti baminisita ababiri abavunaanyizibwa ku ttaka bonna bava mu area y'emu. Naye waliwo olukwesikwesi olugenda mu maaso nga bagamba nti bali mu kutraininga enkozesa y'ettaka. Tuzze wano okusaba mu bantu abajja okutusomesa tuleke kutunuulira bye basomesa naye tutunuulire ebigendererwa byabwe. Ensonga ya Maryland tegenda kukosa nze nga Kalwanga wabula otukosa ffenna nga bannayuganda singa obuyinza gavumenti emala n'ebutwala. Bakulembeze bannaffe abali ku magombolola abali ku district temukozesebwa nsobi mwegendereze nnyo tuleke gwa mu katego kamulabe waffe. Kizuuliddwa nti bannayuganda bongedde okukozesa obubi omwenge ng'omutawaana omunene okusinga guvudde ku mateeka gakyali amanafu, omuggalo ogukyali ku mabaala n'ebinywero byonna, obwavu obuleetera abantu okwennyika mu mitima gyabwe ne basalawo okwekatankira entabaaza bakadde. Obuzibu buno obukulidde ddala okutuuka ku bitundu kumpi 65 ku buli 100 era kyekivuddeko n'obumenyi bw'amateeka okweyongera mu bitundu bya Uganda ebitali bimu. Mu kunoonyereza okwakoleddwa ekitongole ekitaba kampuni eziyisa omwenge ekya Uganda Alcohol Industry Association, alipoota etongozeddwa olwaleero ku hotelo Serena mu Kampala eraze nti abafere bayingiridde nnyo omulimu gw'okuyiisa omwenge olwa gavumenti okulemererwa okulondoola n'okwassa amateeka. Alipoota eno eraze nti ebibonerezo ebijjira mu kukwata omuntu ayiisa omwenge mu ngeri emenya amateeka binafu nnyo ekivuddeko enkozesa y'omwenge enkyamu okweyongera mu ggwanga. Ssentebe w'ekibiina ekitaba kampuni ensogozi z'omwenge ekya Uganda Alcohol Industry Association Onapite Komoloit ne ssaabawandiisi waakyo Juliana Kaggwa bagambye nti obwavu mu bantu obusukkiridde nabwo buleetedde abantu okulemererwa okugula omwenge ogukoleddwa mu makubo amatuufu olw'ebisale ebiri waggulu ne baddukira mu ogwo ogwa layisi ate nga tegutuukana na mutindo. Dr. Lao Charles akulira ebyobujjanjabi ebisookerwako minisita ebyobulamu bw'abadde mu lukuŋŋaana olwo alabudde minisita ebyobusuubuzi eyongera amaanyi mu kulwanyisa ekizibu ekyo kubanga n'abantu abagwa ku bubenje ku makubo ensangi zino abasinga kumpi ebitundu 4 ku buli 100 babeera abatamiivu bawaddanga. If it's not well regulated and controlled, it comes up with a lot of health challenges, both on individuals, the communities and families, and the economy even as a whole. So you need to be able to look at that. It's even worse with illicit alcohol because in addition to being crude, it has got a number of contaminants like methanol, which can be able to cause blindness to the individual. Minisita omubeezi w'ebyobusuubuzi David Bahati agambye nti baakutandikawo ebikwekweto mu bakozesa obubi omwenge. Kiraga nti abantu bangi bakonsuminga products ezitali ntuufu. Katumanyi nti 75% za alcohol ziyita mu mbeera mbi. Kati report ene tulaze nti tufiirwa n'omusolo ogusuuka ku 1.6 trillion. Kati tusaba kati tugenda kukola nga gavumenti okulaba nti tulina system controllinga ana producinga ki wa ekirala tufune standards buli kintu tona ekiproducinga mu ggwanga tuteekeko code. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Teri muntu akkirizibwa kutunda byamaguzi nga tebiweze nga munnamateeka magiraanikazi bwannyonnyola. Kimenya mateeka omusuubuzi yenna okuguza oyo abamusabye ebintu ku bbanja n'amuguza ebintu ebitawera oba ebifu olw'okuba nti tasasudde ssente zaabyo, era singa oyo abaguze ebintu ebyo ku bbanja akizuula nti ebintu bye yagula byali tebiwera oba byali bifu, waddembe okwekubira endulu mu kooti olwo n'eryoka esazaamu obuguzi obwo bwonna, era n'eragira oyo eyagula ebintu ebyo obutawa wadde ennusu n'emu oyo eyamuguza ebintu ebitaweze oba ebifu ebitatuukirira mu kindo gwe yali asabye. Omukulembeze w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Alliance for National Transformation ANT General Mugisha Muntu alabudde bannakibiina kye kyakulembera obutagezaako kweyingiza mu ntalo za bibiina birala eby'obufuzi ku ludda oluvuganya gavumenti nti kubanga zandibazaalira obuzibu.
Mugisha Muntu asinzidde mu lukuŋŋaana lw'ekibiina kino oluyindira ku Unique Hotel e Namugongo n'ategeeza nti entalo eziriwo mu bibiina by'obufuzi essaawa eno zirina ebigendererwa aba NT bye batalina kweyingizaamu wabula batunuulire kimu kya kuzimba kibiina kyabwe. Akinogaanyiza nti akaseera kano si kakuwanyisiganya bigambo bisongovu wabula kuzzaamu bannansi ssuubi. Because we believe that the moment there is an opportunity for NT to take power, that we can transform this country, that we will not lose direction like many others have. So be very attentive in all the training that we are going to be going through. And there are a number of things, of course, that we are going to be looking at also how to, like the entrepreneurship issue, because we also have this belief that leaders themselves need to be stable. So that we change the culture. Oluvannyuma lw'abaludde oluvuganya gavumenti okutondawo ekisinde ekyatumiddwa People's Front for Transition ekikulembera Dr. Kizza Besigye wabaddewo okwerumaaluma mu oludde oluvuganya ng'abamu bakiwagira abalala tebakisemba. Mugisha Muntu alabudde bannaludde oluvuganya gavumenti nti bwe banaamala obudde nga balwanagana bokka na bokka bamalamu bannansi essuubi ery'okuleetawo enkyukakyuka. The regime is rotten. There's nobody in that government. The few clean people who are in government, there are not many, they are few, but they are there, but they cannot raise their heads. They fear to lose their jobs. Now we in the opposition must take responsibility. We must know that we are the only ones who can change the situation in this country. If we don't, these people you represent are going to keep living in hell. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako pikipiki TVS 125 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Yuvraj ebbanda. Ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ey'abakazi eyitibwa Crested Cranes eyingidde mu nkambi olwaleero mu kisaawe ekya Fofa Technical Center enjeru okutendekebwa nga beeteekera empaka za African Women Cup of Nations qualifiers. Mupaka zino Crested Cranes egenda kuzuzumba ne Ethiopia ku mutendera gwa second round nga Uganda yegenda okusooka okukyaza Ethiopia ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno mu kisaawe ekitende ate baddiŋŋane ng'ennaku z'omwezi 6 mu Ethiopia. Ttiimu eyingidde enkambi erimu omuteebi Juliet Nalukenge eyali tayitiddwa mu kusooka kyokka oluvannyuma lwa Fufa okusaba klabu ya Apollon Ladies eya Cyprus okukkiriza omuzannyo oyo yegatte ku ttiimu y'eggwanga kaakano yakkiriziddwa era wakwegatta ku nkambi. Omuwanguzi wakusisinkana n'omuwanguzi wakati wa South Sudan ne Kenya ku mutendera ogusembayo era omuwanguzi wakwesooga empaka ez'akamalirizo ezinaaberawo omwaka ogujja e Morocco. Bannaffe ag'essaawa zino kangamalirize mu bufunze. Minisitule y'ebyobulamu ekawaŋŋamudde nti obulwadde bwa COVID-19 bweyongedde nnyo mu bakyala okukira ate ku basajja ensangi zino ne kyeraliikiriza abali mu ttalo olw'okulwanyisa ekirwadde ekyo. Abawuludde oluvuganya gavumenti mu Paalamenti batadde akazita ak'amaanyi ku baminisita ababiri ow'ebyobutebenkevu n'ow'ensonga z'omunda ku nsonga eyakkaanyizibwako ey'okuyimbula abawuludde oluvuganya gavumenti abazze babuzibwa ebyokwerinda nga nakakano tebannayimbulwa. Kizuuliddwa nti bannayuganda bongedde okukozesa obubi omwenge ng'omutawaana oguvudde ku mateeka agakyali amanafu gattako omuggalo ku bbala n'ebinywero byonna obwavu obuleetera abantu okwennyika mu mitima gyabwe ne basalawo okwekatankira embidde. N'omukulembeze w'ekibiina kya ANT General Mugisha Muntu alabudde bannakibiina kye kyakulembera nti tebagezesa okweyingiza mu ntalo z'ebibiina ebirala eby'oludda oluvuganya gavumenti kubanga ziyinza okubazaalira ebizibu. Ge mawulire ag'essaawa zino tubaagala nnyo ku y'obujjajja mwebale nnyo okuwuliriza.